Bannamawulire bakubiriziddwa okukozesa ebifo byabwe okuzimba eggwanga okusinga okukozesa emikutu gyabwe okwonoona n'okuvumaganya eggwanga lyattu Uganda. And one of our statements in the vision is for a better society. Whatever we do is for a better society. Bino byogeddwa mu kubaka kiiko akafuga kampani ya New Vision Captain Guard Gasatula nga yabadde omukenyi omukulu mu lukungaana lw'abalokole aba Vision Group olwa buli mwaka nga lubadde ku Silver Springs e Bugoloobi. Omukunganya okunti ko Barbara Kaija ajukiza bannamawulire okwekwasanga Mukama Katonda abayambe emirimu gye bakola kubanga gye mirere etu egisibwamu obubaka obutwalibwa abantu bonna. So we need more of those type in the different places so that we can keep the prayer going. And also we need to challenge one another. Omusomo guno ogugendereddwamu okuzza obuggya ab'enzikiriza y'abalokole abakolera mu Vision Group wamu n'okuyamba abatalina mwasirizi ng'omwaka oguwedde basolooza ensimbi ze bazimbiramu omukyala Juliana Namusisi ennyumba gye yali esulamu bwe yali egudde ng'asigadde awuttayo. Ssente ezo zetuwaayo mu fellowship olumu ne twekunga, olumu ne twekunganya nga komiti ne tusalawo kyekyo okukola. Ebyo nga tubitadde bali, y'omulabirizi we Namirembe Wilberforce ky'oluwalira akuutidde abakristaayo okujjumbira okugaba naddala okuyamba abo abali ennyo mu bwetaavu. Kkiriza okuwaayo ekibeere kitono kitya ye yamanya bwe kizimbulukuka. Ono era yeebazizza abantu ab'enjawulo abawaddeyo okuddaabiriza amatendekero n'ategeeza nti okuddaabiriza ebimu ku bizimbe n'ezimu ku nnyumba z'abalabirizi kwatandise dda. Bingi ebikoleddwa kubanga mbadde mutuwa semii ne tugenda ne tukola, ne mutuwa nsimbi tugenda ne tukola, era n'ebuloba nayo ne tutandikako. Abantu ab'enjawulo basonze ssente ng'omukolo gwetabiddwako abasumba, ababuulizi, abakubiriza wamu n'abakristaayo okuva mu makanisa ag'enjawulo mu bulabirizi bw'e Namirembe. Oluvannyuma abeetabye ku mukolo basanyusiddwamu abayimbi ba Frego Band. Ate bo abavubuka aba adventi kwetoloola ekibuga Kampala bakunganidde ku ssomero lya Nakivubo Blue okujja kuza olunaku lwabwe olumanyiddwa nga International Pathfinder olukuzibwa mu nsi yonna. Emikolo gitandise na kukumba nga bava mu bitundu eby'enjawulo nga bakulembeddwamu abakulembeze baabwe okubadde akuli abavubuka aba adventi mu Uganda Esther Waiswa ng'ono yakulembeddemu n'okusaba kwa ssabbiiti. Yonna gye twekwese tweyongere okwenyigira wamu n'abakulembeze. Bwe bavudde wano bagenze ensambya Babies n'ekirudde mulago gye batutte ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okuyambako kwabo abatabirina. Beeyongeddeyo ne ku poliisi y'e Katwe ne bagyebaza olw'emirimu emirungi gy'ekolera eggwanga.